Nkulamusizza ako gwe nawuliriza ali ku mukutu gwaffe gwa Matinaka Service Company. Tugenda kusimba ebitooke byaffe naye ensukusa yaffe oba endu bweti bwefaanana. Nezo girawa eno tugenda okusimba naye tusooka kuginyika tugitriatingako okulabika nti tutta ebiwuka ebyandibaddeko. Ffe enduwa eno gye tusimba tetugisala neeba nga yenkana bweti nga bw'olaba eno eno gye tugenda okusimba eno bweti bwenkana. Abamu basimba n'ekinanka ne kyonna ekyokulabirako nga kino kyonna n'okisimba n'okimalira mu ttaka oba n'okiteekamu enkola yali nkadde. So kati ffe bwetu bwe tukola tutwitinze eddagala lino oba amazzi gano nga tulinamu evvu ngaoliraba mweriri ate era nteekamu n'ekigaji nazo okiraba nakati ne tuteekamu n'omusulo omusulo gwaffe gwennyini nagwo twagukuŋŋaanya wegule. So ebitooke byaffe bwe tumala tubikolako bwe tuti then tuba tugenda okubiteeka mu kinnya olwamu essaawa nga ziizo then noolyoka obijjamu n'obitwala mu nnimiro. Kansuubire kitegedde bulungi. Ofuna vvu eryaffe lino ery'omukyoto n'ofunayo ekigaji then n'omusulo gwennyini soka kuteekamu mazzi gennyini agaffe mazzi plain kakati n'oteekamu evvu n'otabula n'osayirasayiramu ekigaji ekyo n'oteekamu n'omusulo n'otabula kiba kijja kukolera bulungi. Mwebale nnyo mwebalire ddala kakati katugende ate mu nnimiro tulabe.